kale zesa lina sifu mwasuzewe mutia mje wale kweji mtu usake nga ulambu gambachi kaka samuli bulungi nyo kakati ya chiri wo Bobi Wine nga president wa national platform Chapman Center mu Robert avudeo na gamba nti bino ebage na maso nokubanga tempo zibakuza Lieutenant General Mozika Nilugaba nokumwe ebifo ebyenjawulo President Museveni ateka teka kubanga tempo za musikira okusinza kugwe na gamba nti president bino byakyusa kyusa mutabani we okumuza eno neri amuteka teka kuba nti amusikira adde mu ntebe ey'obukulembeze bw'eggwanga wabwe ni chagamba nti tebagenda kubanga bakikiriza kubanga eggwanga siri ansikira no okusinza kugogwa ili wacho kwa gamba ona gamba nti abakulembeze bangi na dama wanga ga Afrika kosanago agaba nache malira nti gagenda maso nokubanga teka teka bwegatyo abaana abakugamba abakulu ababera mu ntebe olwokuba nti bagala okwewangamya baluddemu tebagala kubanga bafiirwa kintu na kimu nti bateekateeka abaana baabwe okubanga babasikira era nga bagenda babajja mu bifo ebyenjawulo nga bagenda babakuza paka ku madaala agasembayo kugamba agenda okuvaawo ng'onaddawo obuzi ono ade example nagamba otunire eggwanga erya Libya bwatyo kano Muammar Gaddafi bwatyo yagenda nga maso n'okubanga tempo zaakuza batabani be mu magye kosa tempo n'okubanga bawa rules ez'enjawulo ez'obuvunaanyizibwa kosa tempo ez'omuzinzi mu ggwanga olwo nno nga yalina yateekateeka bye baba bagenda maso n'okubanga tempo bamusikira nga singa abavudde mu bulamu bw'ensi eno oba singa abavudde mu ntebe era nga kino singa oboolyawo tebamwanguira kubanga bamukuba n'okubanga bamuggya mu ntebe ya Libya bwatyo kyeyali ateekateeka nagamba tulina amawanga ga Afrika mangi agagezi maso n'okubanga tempo zigabeera mu bannakyemalira abawangaalidde mu ntebe okuli amawanga nga Equatorial Guinea okuli amawanga nga Chad okuli amawanga n'amalala mangi gagezi maso n'okubanga amenya nagamba nobo na enkola ebadde y'emu nti ajja azimba omuntu oba ajja azimba abatabani oba omutabani oba omuntu yenna ng'agenda amuelevatinga amujja mukinifu amuza mukiri paka watuuka nga ye commander in chief obanga yadiriza okumuddirira ku ntebe singa abavuddewo era nagamba nti ne President Museveni kino kyateekateeka bw'otunda engeri gy'agenda maaso n'okubanga tempo zaakuzaamu ajero Mozika Nilugaba amujje mu SFC amutadde ku commander land forces jukira role mpya gy'agenze maaso n'okubanga amuwa commander land forces nebira byagenda maso n'okubanga tempo za mutekamu nagamba nti ono kataleka muzimba kubanga musikira ne tujja kukiriza onagani tuwala n'abantu abantu abagenda maso n'okubanga enkyuka kyuka zakoze maje otula Peter Eleru Lieutenant General Peter Eleru we yagenze maso n'okubanga tempo za wo wa deputy CDF nagamba nti ono ye yadumira olutalo n'ekitta abantu ekyali e Kasese omwatirimbukira abantu enkumi n'enkumi naye ng'abantu abo yagamba baali tebalina musango naye bwatyo Peter Eleru ono gwe yakuzizza n'amufuula deputy CDF y'omu ku baakulemberamu ebikwekweto ebyo ne okutirimbula kuno Bobi Wine agamba nti bano abantu be bakulemberamu ebintu by'ettima ebikolebwa eggwanga era ng'eggwanga libatunuulidde balina omusaayi gw'abannayuganda gwe bagenze maaso n'okubanga tempo zibayiwa era n'ebikolimo bingi ebibatambulirako n'eggwanga libeekokkola aye President Museveni agenda maaso n'okubanga yeesembeza nagamba nti Lieutenant General Mozika Nilugaba y'omu yabatakwira SFC nga yagidumira nagamba nti bw'otunulira mu kalulu akawedde n'ebbanga eriyiseeko SFC basinze okubanga batulugunya abantu SFC basinze okubanga bakola ebikolobero okutta abantu bakuba emigo okubavunza n'ebirala bingi bagenze maaso n'okubanga bakola yagamba byonna biri accounted for oba biri answerable eri Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa President First Son era mu kaseera kano ye Commander Land Forces UPDF Bobi Wine ebigambo bye era n'agamba nti abannaye ali tukyalabye nnyo wagati ati kano akaseera ke tulimu ak'enjala ak'obulwadde akaki ye sizoni y'ababbi we bagenda okubbira buli kimu okisijeni mmere sente byonna bigenda kubbirwa wano mu kaseera kano bigambo bya Bobi Wine si musanyufu n'akamu n'akatono kubigenda mu maaso ono nno ye mukulembeze ow'ekibiina ekisinza eky'oludda oluvuganya gavument abaka mu palamenti era nga bebalina leader of opposition omukulu Mathias Mpuuga era bebakola ne gavument ey'ekisiikirize kale nze Salina Sif
akumata kumi na mpera bigambo bwe bwe nibade binji nyo so abimenya binya nembi malayo ne wakimba ulide mu key points zagezi masono kubanga amenye.